Ai vana vana imwe muniza vana imwe muniza vana ddayo ku musaala obuze mukama ze nakukola ki lwaki bali baafuna nze nga nange ndudde mu layini obudde bw'omala ng'olina obusungu ku mutima onyiigira abantu wallahi butwale ng'osaba allah omugambe allah nteeraamu obwangu aye waaniigira omuntu olwa sente ddidde ekyo ewoliini gyonoonya eddidde